Kama Katonda bw'atyo bw'atukoze, atuwadde omukisa ogw'ekimuli, ekimuli okiraba, ekimuli okiraba, ekimuli okiraba. Katonda bw'atyo bw'atuwadde omukisa ogw'ekimuli, olw'ekyo twagala okumwebaza, twagala okumwebaza era atusaasire aleete enjuki zikole pollination, zikole pollination. Kubanga bamuyita waaka n'ebirala bikyaleeta, kyayanjuluza. So tuma bw'atyo bw'atukoze, wadde omusana gutwokyezza nnyo naye Katonda bw'atyo bw'atukoze, atuwadde omukisa n'atuwa ekimuli ng'efaanana bw'etyo, n'emanga gy'ebiri ya tebinnaba kuggulawo, tebinnaba kuggulawo ebirala. Zirengera eziri zimulisizza, zirabye.